Harriet Katushabi yakwatiddwa poliisi n'aggalirwa oluvannyuma lw'ebigambibwa nti atizeetize omwana wa mujjawe w'emyaka 3 n'amuyuza obukyala. Ettima lino libadde ku kyalo mu Nsambya ekisangibwa mu ggombolola ya Kyakabula mu disitulikiti ya Kyankwanzi era nga bba w'omukazi ono Jova Mukosi ategeeza nti omwana abadde azanya ne banne kyokka mujjawe nnyina ono n'amuyitayo n'amuyingiza mu nnyumba gy'ateeberezebwa okubanga gyamutuusirizzaako ebikolwa bino. Ali mu nnimiro omukazi ng'asigadde waka. Nasigala nga yonono omwana esawa 12 z'olweggulo nga namusika eby'omumaaso eby'obukazi. Omwana asangiddwa mu ddwaliro Hoima ng'ajjanjabibwa kitaawe ng'okusinziira ku binnyonnyoddwa kitaawe abadde agenze mu nnimiro kyokka agenze okudda ng'omwana avaamu omusaayi. Bwe natuuka waka nasanga omukazi bamaze omukwata bamaze omukuba ate ne ku ngalo nga kuliko enankani omusaayi ng'amaze okukola ki okumwonoona n'engalo. Yamwonoona n'engalo teyamwonoona n'omuti. Engalo ze omukono gwa ddyo gwe gwamwonoona. Dr. Shamimu Namugerua omusawo ku ddwaliro lino ategeeza nti omwana aleeteddwa ng'ali bubi bwe batu ne bamulongoosa kyokka Mukama n'ayamba n'abaana atakoseddwa. Omwana akaba nga bulidira ne bamuleeta kwa kusentala emergency. Omwana ne tumulisa statinga ne tumutwala mu theatre. Okutuuka mu theatre yali ayubise wansi twalina okumutunga okulaba nti bleeding stopping so n'abaana twagikerera bulungi twabikolera kulaba n'abaana babyenda n'abaana yali nnungi teyakonebwako n'ebyenda byali bulungi. Katushabi asangiddwa ku poliisi ya Kyankwanzi yeegaana eby'okutigaatiga omwana nti era tajjukira biki bibaddewo kubanga abadde anywedde ku mwenge ssaako n'ebiragalagala ebirala. Sabitegeera kuba omwana nabe sirina kyemulanga kabe kitaawe twali tetunakituufa. Nina yali taliiwo nti bujja bwe mulanga nali sirina kyemulanga. Kati olowooza kyava ku ki? Simanyi kwe kyava nange ntula nebinsobera mbirowooza ne sibimala bwe namala kuteekamu omwenge simanyi. Ategeeza nti yakamala mu ddyali n'emyezi mukaaga gyokka bw'atyo n'asaba ekisonyiwo. Badde mbeera n'omwana wange omu n'ababe babiri nze nsaba kisonyiwo. Akulira okunoonyeza ku buzzi bw'emisango e Kyankwanzi Innocent Mubangizi ategeeza nti Namugerwa aguddwako omusango gw'okugezaako okutta n'okugezaako okusobya ku mwana okusinziira ku kawaayiro ka ssemateeka 129 3A akapeno kodi. Ismail Kasoha yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV e Kyankwanzi.